nga twolekera amazaalibwa ga Yesu Kristo, bannaddiini ab'enjawulo batandise okuwobubaka bwabwe obwa Ssekukkulu n'okwagaliza bannayuganda ennaku enkulu okubeereza emirembe ereeza essanyu. Omusumba w'essaza ly'e Masaka, Bishop Serverus Jjumba, naye yeegasse ku bannaddiini abalala, naawe eggwanga obubaka bwa Ssekukkulu era abuweeredde kitovu. Ono avumiridde ebikolwa eby'okuwamba abantu, obulumbaganyi obukolebwa ku poliisi n'ebikolwa eby'ekka ebirala ebikyase ennyo ensangi zino. N'enkola eno ey'ebimotoka kati si bimotoka, obumotoka obuyitibwa drone, ate obwo bwo kirabika nti ate abakuumaddembe abatongole ate bwe babukozesa era nabo buleese emitima y'abantu okujagalala obweraliikirivu obuyitiridde. Kirungi omuntu alina omusango atwalibwa era mu mateeka, okukwatibwa mu mateeka ate n'okutwalibwa mu kkooti. Ekyo bo abakuumi b'eddembe bakimanyi era bateekwa okukikola, naye kiri eky'obutabanguko obuva mu communities, ate ffenna tulina okukwatira wamu ng'era tukwataganyiza wamu n'ebitongole ebikuumaddembe. Kyennaku nti waliwo abeesowaddeyo ne bagenda nga balumba police posts okusingira ddala, ate nga zezisinga okubeera okumpi n'omuntu owa bulijjo. Ndoza police station zikyali z'amaanyi, bazitya kyannaku. Naye ffenna tulina okukwatira wamu nti wabaawo oli ayina amawulire n'agawa mu budde, ata abakuumaddembe ne batuyamba. Ono wano w'asinzidde n'asaba abantu okwekwasa Katonda naddala mu nnaku zino ez'amazaalibwa, wabula avumiridde ebikolwa eby'ekibbattaka ekireetedde abanaku okusengulwa ku ttaka. Bw'atyo n'asaba ekitongole ekiramuzi okuwa abantu obwenkanya. Sengula abantu naddala ab'obubanja obutono abatalina musango. Ekigambo kino kye kimu ku bimalamu abantu emirembe ebireeta ddukadduka. Nkubidde abantu omulanga okulaba nti enkola eno ey'okugamba nti ow'amaanyi y'alya tugirwanyisa ffenna, ate ne tufaayo okulumirwa bantu bannaffe. Omuntu bw'abaako w'atudde nga aliwo mu butuufu aweebwe omukisa okutuulawo, akolerewo emirimu, aliise abantu be, ate n'okuzimba amaka ge n'eggwanga. Doreen Nakajiri ne Betty Namawanda, BBS Telefina, gy'otobadde. Mwebale nnyo abasasi baffe, bwe tweyongerayo wabaluseewo obutakkaanya.